Ladies and gentlemen, that aside, I want to thank you all. Like I'm going to thank the show. Njagala mubere attentive. Bobby Wine is here. Jitunze. People power. Jitunze. Da. Chenzo bagamba. People power. Jitunze. Ulize bigambo bino. People power. Bobby Wine. Jitunze. Nga jochari mchare yoria. Enjo kazikuru moria chapati. Urubuto rukuzimbo ina constipation. To ina toyo nonya opa mamunsiko. Wali deli deli. Mbubita tegereke kambo. Ulimu struggle. Nanyini struggle. Yajitunza ali Amerika. Yakuze nyumbezi. Ezi, e Michigan, ne New Jersey, bamu watde sente. Njagala ombulie muntu chigu waliola byalwani ili abantu. Nabanga ya living a first class life. Mandela, mwamula bako mungwe ngaza Louis Vuitton, babi za yambala. Mukazi wa Mandela, mwamula bako mungwe ze bayi. Mwala bako Mandela ngavuge ngwe ze bayi. Mwala bako Jonas Savimbi ngavuge ngwe bayi. Galang. Banobo naba freedom fighter, M7 inclusive. Nyeimwe ne mudao ne mwe rimba rimba. Aka kavubuka kayae. Kagenze neka kuwata familia yako wa Kampala. Banobo naba naba akoba genda somi na mu Amerika. Nibyo nayo mbande mufu maanga muwa kila people power nga ya sala asylum. Familia yeti mu Amerika yaji tute mukama. Yaduse mu Uganda mukama. Ndabu labu kwa people power. Ye time ove mu people power. Ashibale kato kuwa woso kena dala. Ebanga liyo wakide Bobby Wine yalema wadokuwa kasipasi yo. Haka kutambuza. We no gendo zunga muzunzi. Unewewe wambane we sulamu mkefu sino jango gunye buto. We na te ya kuyamba. Njaka lomwana enali mpipo pa wajukire bigambo vino. Oyinzo kuwali mu diaspora. Ngo uli la bubi. Ngo logo za Museveni ya kulete dembe elembi. Kale chitufu mulembe kwa M7 tofunye vyo ya gala. Na ye kukakasa Bobby Wine taina chainza kukule telo kuja kena kwenjere. Oyo mana ya gazaika. Family limu Amerika ya jidusiza bagenda gule nyumba bili. E Michigan ne New Jersey ya geze ne mukaziwe. Na abanabe. So uo kauma onuma nyo familia ya kauma. Obwana wa kauma buzimbi obuto bulingo bulwadde bw'entumbi. Omukazi yenempewe muisemu matama gerega maso gamule guka. Okuva omusajja we yafa. Si alabiko bulungi taina ali mukwana. Babi anyirira. Babi kubiziko kwali. Daye kifananyi kya babi okyetegereza emyaka 10 emabigo jja kulaba. Yenempo miyaterera. Obuviri bwasosa maso. Emmotoka zebeyi zavuga. Birthday ba mwa milioni bezi ya milioni bina asibale kato na janga azunga duka alega alikuboda mbuna akavalinga people power. Please ladies and gentlemen, njagala mubere na attention to detail. Omusajja yakute family eri mu America mukama tayogera na wali diri ya jukola ne Museveni na muwa sente na tunda people power yena duka na bagamba government ekozesa people power kuba BCJ. Besije ye true opposition. Kati aliwa. Mwenabe usabala. Tiyata wajina kulanga chivulu che usabala. This time around. Bulijala anga neba mugana. Lero ya badewa. Njagalo kujukiza wenari ya chapati. Ayimilila muti. Atunde ngoye. Omuvubi. Omulalo. Omuntu wenanyi girizi wa mwawino kuboda mutaksi. Ojukire. Ntifenate tulivurunji. Nesi chirunji koze sabusungu. Ku overcoming magezi go omuntu akulimba obomulaba oyo taina struggle jali kogo kuvubuka guyaye bachairman nyanzi bazimba kalina babanjo mani baine nyumba nyingi badaxka vibes taina luyimba na yaine sente nubia nili zuku kabanubi banobo cha kasori toina chintu chona tewali struggle. Kabaya zukuka, weno kuze weregera regera mugeto mundi geto ndi geto agagatogo yambara ebisati byo yambara biunya toina wa deodorant ndo yo uri awo mu people power byebiki people power ya wedewo. I'm telling you yadduse we yauri yambo nzize na atandiko okupanikinga nali Sweden nayo we najja mu Uganda na ata sidanga mu mulaba munonyeza yambula yadduse. Ile magira bagara omuje. I'm telling you, yaduse awakane ayina sente Museveni ye yazimuwa
era tagenda kwesimba mukalulu akimanyi ne sente zabadde abasoloza mu America gwe weewuunya ovuganya otya gavumenti ng'olina liberty ekunganya sente n'ozireta mu Uganda ate n'ozifuna mu Uganda n'ozifulumyame e Uganda nti gw'ovuganya oyo chief freedom fighter mitelio tabangako gendo labeba freedom fighter bonna mu nsi gendo labe Gaddafi yali mulunzi wa mbuzi Jonas Savimbi yabeeranga bibire Congo Ogalanga yafa myaka asatu tanafuga Sudan gendo labeba freedom fighter basengo bonna babadde nga basajja tebatera mulakizale ne freedom fighter kyavuga eskaledi navuga Benz nalinyenyonyi buli lunaku nayambala engoye za badizayiner mukazi we neyeyambaza engoye za badizayiner nga mwe bayagala okulibaleti nga muli mizina enjoka zibaluma bilihazia timwina hookworms mwina obwana bwamwe bonna buvaamu eminyira ensoya zibukuŋŋaanako mugwogendo oyo agenda okununula talina kyagenda kununula. Tell a friend to tell a friend. All access art. Isima. Naje suit a Uganda yaduka. Kanoka jowelo senyo nyiko nakazimbia. Akabuto miaka satu mwevi itoa. Azimbia buzimbi mayuga. Nechino edimutwei. Baba lese wo. Teri muntu yenna. Bali baga mambu sija kuja Uganda. Antambu za bigere buli wamu. Sila baga kuwa people power. Naba sanze emudungu. Emudungu bo naba ati de. Omanyi. Abanga dingo bamanyi bakambwe bitya bakuwa batuga bamenya gezo ne pankeko Ismail world phenomenon zenzeka abana labatia bubuloka bumwe simba mu bufigitivu buli ebulaya bwatia sinabu kuba ne budda ku kamera mwaka ku mwaka Ismail mbera buli wa mukalende jude ruva wano nzira America nzira London nzira Monte Carlo ngende Potimo Gaza Kasava Peace Trinidad and Tobago nga gulaba ndi ku golf course apartments jensu zeboli abana Uganda bameka nobody mbabulira nzakole byewunyisa buli wentu ko lujine lwegula abakulu ba government batya mulabanga bakusasira bayina bebaba wabafulufiga bani bagenda waisime bintu weewunye mpenko nyezi nya nabali bazole ya mbusonda mwewogo munda bapita ho mutie Smile, nzenze ka uulia president nina munga mapa bilioni 15 ngene some sense yes waku democracy temutegea democracy democracy chitegeza nti omwana oku 18 years akirizi wonyo sigara a democracy chitegeza muwalao at 18 asobolo leta boyfriend mnyumba mwoli democracy chitegeza mutabani uo pita asobolo kufumi okuleta boyfriend we mungai Isaaca. Democracy chitegeza. Are you ready for such democracy, ladies and gentlemen? All access worldwide. Are you ready? Mudawone mwogera yogera mwera twagala democracy si kulonda kati kwe mbadde mwesibako yaduse yaduse ali mu America atambulira mukama yawayo report mbu family ye mu danger ne bamuwasayiramu abana be bagenda somera mu America ababo tebasobola wadde kibuye primary ababo tebasobola agenda ku Buganda Road ababo tebasobola agenda na Kasero abana batebasobola kitende oliawo mwogera people power no balaba azunganaga kofira gamubugumide ku mutwe najja duka mu mpaka tayimbwa olaba wa people power mukuba katayimbwa tena agenda kuvunana useless hii. Tujja bako wafata tuli mu struggle atobera golf course no bela mu struggle eno golf course apartment tuli mu struggle fetuli mukuuga kuvuguna kunyumirwa mwe muli mu struggle lingi we muli ko we muli womola ii mwinkana bameka njaga robategeza ebintu byonna byo mula ndi Uganda sira bakubantu ba people power ogwanogo gulimba omwana oyo alimba bato yabalimba ati yagula tundula bamusabe papula za tundula okuba bamukubaluwa taddanga mujinyegako mwaddamu jiraba oba muwoza buwoza mu Ismail Uganda twagala live yeno tell a friend wano oboli wa mutima munafu genda ku live buno obwaba comedian nine babuka bukane bazinane bajjayo buno bikini beyambula this is not it ndi Uganda. Nsobolo pozinga mwe myeze bibi nemba we byokugira even to post about me nze siri ku postinga ko wola bila amanyi ganga nze siri ku postinga ko mwali mwesiga invite si invite nga kati invite bajijawo muswiba gwara kuba bantu bagoberera all access King Kong worldwide togezane weri jaguno munyango gusiwa ne kabaka akimanyi kamabirizi kaduka nkanonyeza buli wamuke kwe kaina kazigoke oba ayita manju simanyi bantu alawo yateka ke kufulwezi
nyali ngendo kuba mabirize mpiezi biri kumanyira kabaka mumpulira tsitsiti amagamba anti anganti yani buli wamu mwenze omutunula mukanula maso mugamba muli banji musondere ba blogger ba mu ticket baje wano banko pabuko pibesiga kologeti mbona yafuna ebirevye byeru my friend bino sibirevu byoka nobwongo ino bufojinga oyino kujukira onozanya na university intellectual sibera nko uliteke nga mwembera kuno mu progress mwe mwakole nsobi ne mundeta bintu bya mwe mwandi sigaddeyo nga mweweleza whatsapp zobuwemu ne kasita mwande tanga bimo soma mwe mwino okuvaawo ne mpitawo temumanyisima mwino vaawo ne mpitawo people power bagitunze awakana mbulira babi wali noba yakubulirako nga agenda America mbulira oba walabyeko Eddie Mutwe oba walabye kasibale kato wa despacio chirichi Eddie Mutwe bakireka kulya nviri mu Gazaland nviri muntu kimweno generation buno omulimu go umukero oli mu Gazaland usala nviri zisalire na walalanga za mitwali etano naye mu Gazaland ani agenda kugula nviri. Let me tell you, wana mu Uganda we are strong in the air, strong on the ground and in water. Oli yatunze da, oli yatunze zena gamba jakuti atunde za America yadusali America oyagala toyagala people power bossi wa yadusali America bossi muchino aine bisuti suti byayambala aine ne yelimba limba oba mugamba mbuno image sinyangu okusoma kubi lwachi people power bossi yete kateka ko bigalubindi alalikenga fabasoma yasome mu didi bakuba ngomeri kupulwe makeri babagano tulikanira wallahi otuba tusoma abe mudidi baba sembeza yeri kupuru butatulekanira oyo gwe mugoberera inze yisima ngoberere omuntu yakole mudidi wano wajafuka Somalia wano wajafuka Somalia kirungi waduse njagala katugende tuogere ku bya mataka gututwalewo awo na tutwalewo congratulations bebe cool chiwatu le yabadde tabu bebe cool yemuyimbi ekasinga amanye Uganda ye mwabana we muri kunganya bebe cool nabayinda mune mumuyita ndiba wana nenga bebe cool right now yemuyimbi ali ku ntiko kubanga chiwatu le yakute fire waguru sasa bode kujayo simu mujibe simu yange judde mwe byama mbuyisi makola live yachi sina kola kola live yo na naina badde mu attendance atune kukusangle simu papira nze manyo kwewa time. Big up bebe cool. Ebintu byabadde organized security on point entrance nga ingira bulungi exit parking byonna mu nfo ebyokulya ebyokunywa sound clear bebe cool kuntiko abalala wansi nziramu bebe cool kuntiko abalala wansi bwe muli organizing andiba wana bwendi bwendi musijja bikola Uganda ani yagamba isima nzontisa tisomu nze ndi mwana mutabuliki ndana yoka yoka jeninda atenga newe nafa okutuka kuguru wendi ngenda gambira oba nabbi wonna sagala kogera na nabbi yena njaka kogera na mukama wamwe kechanzi kechandise katonda ambuze chi mudde mu chi yenze atentu se mugulumbu ndaba nabbi nabbi mbasinza kati wentuka mugulumba njagala mukama wawo wechiri yes mbagala nyo mwenye bali kuolidaizi kuve US, parts of the world mwe bali njobe mtu mwe kola biakabi njaga loku batiza nti Uganda is very okay. That's why mwenye mwenye kuolide ne mwa attending in big numbers mwela biyako kubuko filo wumiufu bali beku nganja newe kubaku kwa ufana njibu wabu wena kumbali mstruggle toyinza struggle ingila wano fena tulimu struggle since 80 sima musingo wavu sima musingo kwa galase toyinza kunde wano kajanja mujja kukoberera protocol you will follow we munagana tujja bakolanga China ya by university number ne jijja okugugula tujja bakuba unless you follow we mugana mujja following anzikiza boss wa muyaduse bakadama kamulabe muwalabu kakukube kiboko ngokola obutungulungo osala obumondengo ngokola obundazi bakubenyo kiboko de wano tukubuze biwaliyoyogera mugenda mutunda Uganda bubi muwe mula muwe mula mbuyisi matemunja gala mulekeyo mugundi aine namba nyingi mpuri ya gundi walu wa banku ya mugundi aine namba nyingi bane namba nje sili saga na nsawo za sene nje njagala kilo ya mayinja wetyo wendi not bothered about numbers nje ndi bothered about quality si quantity ne muwe abantu enkumi tano nga mwenate muwe za mitwalo ebiri ja dola sagala kambereka nonyo omugago omusudiru nonye bitatu re nonye
si papa no nye bebe kuru abo kusasira tomburia mama dinseleko kuntiko jagalo babu ulia 2021 tugena kuronda buli muntu wa manya atufe Kampala tuenga tusalira ho mama dinseleko kuntiko abalala mujageza ko lulala njagala kugumikize chintu echi obajukiza people power company ya mubaji tunze muzei Museveni gwe bajiguziza mukama wamwe naduka ali mu America mutubulire Rwanda ngati yakoze meeting olo ali mukama oyo yatia abamanyi fo tuli ku ground ne ba blogger be batia ba figitive babera bulaya tebali da bogerere yo ngusonda fe tusigalate we tulinga tuli ba amanyi nyo nyo mwagamba sirida wendi kole nsobyeti ojina kakofila kawedi ogenda kutegera mama wa jakaba amaziga gajja mugwamu ajja kunega ili ya sisonyiwa mulabe nge nakwe muruma nenda bakongera chigo bakunyige nsigo kumanyira government property all access uondaba bawo uondaba wantu uondaba ungenda mubifofo nenda bayo abasituka stuka anti mapipo to stuka okuja kongoze kwe kuba safe nange na kumpa aga kunga mati isi mansinza me ya the new boss in town nobody else ani hakugambi wala yuko mtu avewe unawambanga wetu wamba tuliba amanyi yes kiakala bakwano wange bonaba kwa hotspot batumira ko mindset at large governance at large Rashid manager at large njaga lutumira kubitongo lebe nebinyambye ko nganira nunjambye nyo aba passport abantu mwenna abansanga ne munsaba selfie ne mundaga love ne mumpebi ebirabo I give thanks to the Almighty Lord njagala mukama ba blessing namwe muli fuka abakabi nange mfe mfuneyo byemba wane kati sirina attention niyo neri kunzi nakola ntya mansaga na ibo kito kiri mbagala nnyo mwenna mujukire nti life is precious tonywa mwenge gwa kisiru tolya mmere ya kisiru kubanga otuse ku mukolo notandika okulya n'ogatta ebijanjalo mu mputa mu ngege notandika okwonoona buli kifo njaga tumira ku bakyali bange bonna Isa Masaba Lloyd Busulwa mambe Nasa Brooks White yompadde keye mala mwana sianga muntu anfako bwato everywhere nolaba bwensuze bwendidde bwenkedde Nasa Brooks White London uli wa tabu nyo chali wange njagala okugamba Isa Masaba uli wa tabu Lloyd Busulwa tabu mchala wene kabogozo uli wa tabu yanchazize ntere mwongero okumpereza ebirabo it is paramount okuwa omuntu nganze ekirabo yes chikukulate kugamenti na muwe ekirabo tofayo ba mumanyi oba tomanyi send me presents ka big job me adu abantu bangi mwena mwali mutya kapipopoa nka kubie kakutuddemu muntu wako siri ate nno tino nonya senti nedda nonya senti ki siya magezi agange nga tunda mu bisente senti not at all njagalo baga abantu mwemwe naba people power guno omuze gwe mulese ne mujanga mweka sukira kasukira obuchupa katonda kuvemo kasuka kachupa ngo ndaba wallahi wemba mwafirwa na malalo tujagajjao inze kasuka kachupa labe na malalo njagajjao making sure family yo ekaba bana baba kaba rusangete mbalaba nja making sure family ye kaba wetu woba wafirwa tutekewo mulongoti nimirambo jajjao jonna tujubia amasanyalaze munde togeza kongo ndabi sinza vao ngawe mbagamba bulijjo it's always nice to meet me all access mwe bale nyo baganda bange mwe nabanda ba mbagala nyo Uganda yocha ochulira Uganda yocha era kyenva ne munda ba nenga ndi musanyufu nyo ebintu bingi nyo byenina most of the time zija ne mbalaba ko ne bampe ebirabo ne basanyuka ne bagamba isma bisi disi disi munjogerere ebintu bina sifayo nze nabaga ne bwono yogera ajja tinze mwana we agenda kungamba ajja tugena mugamba nze kono ogende wajja tino bimugamba bino byonna bimunvuma nedda ajja tutabimanyi as long as ajja tutabimanyi sifayo njagala obaga mamwe naba ababadde mu byokwegejinga mu Christmas period ne mubiranga muina reckless sex mugene mwekebeze life is very precious chulia life is so precious sagala mtu yenadde ya kulindo mtinyo otu ya Uganda tuba mukutia echande takakasa ngeze buli wamu mumukwana ke di mu chikubo everywhere tipo pa wabatia nani nyakutaxi leo
abantu batya ochuya hey 1 minute hey mbadde bifobindi nyo ndi very happy ndi Uganda ndi akudeyo maso nebo lunako olucha neunya no de bulaya ni wefumba mwenye bikofira bimwambala mwambale mujja kwambala bikofira ebyo ekisoka bi designing abubi bila bikabubi mulowoza mwina je mulaga mu 2021 yineja omanyaka lulu lubuto omwalo omutaga nafu no lubuto no mukubira simu no mugamu na bangabe oli lubuto nayomba balimba bantu banjogerako lwe nga okay kasite lubuto lukula ludamaso 2021 je musubiza abantu omwaka guno katonda wabatu wadde obulamu ogutandika mu nnaku ntono by June kagenda kuba kalulu jukira bamukkiriza consultations aba electoral commission kakati twaga tulabe tetwabagamba nti tajja kuba kalulu oba tebituukirire mbagala nnyo mwenna ndi eno mbadde siroza nakukola live kuba ndi mirembe mingi ebintu byendya mubiraba abantu bajja kuolidenza postinga ne mulaiki ng'abalala bali mu kyalo muwoza isima ngwera mwe mulina sente lwaki mwe abalina sente tebabakyaza mukosase bampise mukosase ya parliament ngenda kubeera ku maaso ku ggwanga media round table Farida Nakaziwe bina byonna tekuli n'omu ku wapresenta gwe mmanyi naye buli wenyingira enzigi nga zeggula kyokka ezizosooka gulirira bano badondi bat aguliridde buli kintu yatuuse mwanje nwanga wakalu bagenze mu kuba amayuga kuva ku pati toliyinza kugira mu image ya Ivan oli yafa kole yiyo neyolese bisatisati go wayero olinga bulu bandi abantu tebakutegera bulaka nkwagala nyolese n'omuba amayuga oddanga mu doni bahati we noli mu hoteli we kwese toletanga bipata ebitaliimu olese ekisawo mu kya sente kyokkoyina mu bijozijozi oyugasiya mu mujjawa omuntu ankooyambu tugere tulabe doni bahati nga nawese nze omuntu alinga bulu bandi mulabakoki twala twali eri iyo nunkola ki doni bahati nokola ensobi nebyo ebisaati byolese mu Uganda nti olina kyoyagala okunyega doni bahati wotegeera nti waliwo difference yabakatala ne influence nze nina influence doni bahati nokezo oleeta olugezigeza awo wennyini n'ebisaati yo bagenda kuzingazinga bagambe toddangamu mumanyiro oyo nze buli weepita abantu basonga busonzi mpola ate mukama nkuwulire ngeze mpulire ng'osonga oyogera owulire abakutwala buli wondaba babasalawundize ondi government property ninga kyeggamba doni bahati daye South Africa osoke weesiige biyeri bikale ebyalo bakya papo bagulino lukokole pate pate yote mwabadde wadde bantu tolina byobagabira banno olimbalimba abantu kale gasiya omwereero oyo nti naye wa people power wagiyambye eki pate yonna yakusaze mubadde musonda sente za consultation tolina wadde ekikumi bicupa wadde okugenda ku insurance weekwese mu woti mugagga kyono ama Tariq Fadi tumideko chali wange twasize ku golf course apartment na kulengedde ku vyotibole njagala kule kamu konsomesa mu bantu ku topic ko ki kaba na bali kunyo ku munno mukombe mbo bubadde obavira mu mbabubulide mmanyi munno mukombe grenade team grenade ngenda lita doctor abasomesa mmenna bali ku team grenade doctor abasomesa obuzibwe mwina bogenda mu Kansa Institute wane mulago otegererwa ki government eri ku ki throat cancer mwenna abali ku grenade official team mwetegedde mwenna bali ta Tariq Fadi musawo mulamba abanyonyola yadabi nyonyola nti no ebirwadde ebivaamu naye that's for another day today njagala ba breaking the news nti people power Bobi Wine yagitunza Museveni era baamuwe sente yayiseemu ne Louis muganda we ne mkakazike n'obwana bagenze kugula nyumba Michigan ne New Jersey nyumbes gwembwa oli awo ogoberera edi mutwe yenna azimba amayuga n'ogutwe mbuno ipopawa edi mutwe senga nte senga amagoba gava mu mutwe talina kintu kyonna kyayinza leeta n'ekuba ku lwana yasooka okudduka tatusobola tuli bukambwe nnyo we are strong in the air on land even in the water
katolete di mutwe kabaya mbwasi bale katombo e combination ya galo wa president muri basiru omuntu yale mano kugulya yo adeka spasio akatambuza maulile munawo yakala change kuchi fetuga ba change hey musebe nigeza kuwe change olabo bono surawo tukukuwa na ene yewunya waliwo invisible force mwetuli yi vakubine byamajebe mulaba. I want to take this opportunity to thank all the men in the security uniforms, especially traffic and police at general army that are defending our borders and beyond. We never amison in Somalia, my friends in Somalia, in the uniform of Uganda and keeping peace of our neighboring countries to make sure that we are also peaceful. You see, you can only attain peace when your neighbor is at peace. Mudele mugam seven yachimache Somalia, ne Sudan. Kastam we think we tayamba Sudan and Somalia insurgents mani tuka kwano. This is why we take opportunity to thank the police. Mamuvuma mvume. Nze unewonewonkwana nteka mba police. Aba police bagamba isimagenda. Bamanyi. Na ikuembwa bakusibeni bakubachiboko na kuboko twogo. Taina cha manyi ya uzuma buno bipopa uzumira kwani. Uganda is a very young nation. I want you to understand that we shall take step by step. We shall not be forced into change by people who are lacking jobs. But when they are not very important, music is far, my parliament is active, tali eloquent, tali anything. They are commanding respect. Katia wulizabuliza ku social media. Social media kenzo ya mugoba yo. Abadde akola live ya 10 2 10 3 10 nyata suka o ka kenzo kamu bagumuka kaga. Tadanga nguru. Kenzo ye king wa internet ya Uganda nange namukiriza. Fenna tunonya gumu kakaga nga ne bodwe ni kwali. Obuzibu obugenda okutoka ku mwana oyo. Yategedde mugenda mmuchawa yadduse. Kanti yagenzo anga ina kilo 5. Ovuganya Museveni aina kilo 5. Ye nakoze mu face ayi mugugu zimugudde kwepanka ku choto sobola. Kwepanka ku choto kolachi. Chota sobola. Museveni siye wa amani. E ground jiateka wano. Kyo wakulima moja kuja. Neba dawe mbu ila, ila, ila. Sasibe nyumu kanda angitamale mirundi kurado wakutu seko. Njagala nyo kumanya. Ntino. Olivu nonji. I feel good. Ntino wawonyo uruwade. Tamale mirundi is a very inspirational person in the world. Atu inspiring me to be inji. Positive and negative, you learn about him. Wabere omulwadde tuwulira bubi. I take this time okugamba Buganda nga tamale mirundi w'ekitiibwa webale kubanga wasuuse ate n'osobola n'okudda engulu n'otusaako ebigambo bye by'amaanyi. Njagala abantu bonna abayisamu amaloboozi ag'amaanyi mu ggwanga, Frank Kashumba, Muzeyi Mivule, n'egyo emyaka n'abalala, I call upon people of responsive minds, mutandike to speak, muleke kundeka nzekka. Ochiwulira mwogera abantu bayige tino bana abaana tebalina kintu kyonna mu kitoba nkowadde kirasi monita mbutukuwa gwanga gwanga ki genda ofuge wakawo wetololodde eri olabe ng'afuga eggulu odde manju olabe ng'afuga ebbaala odde maaso olabe nga Uganda ogimazeyo abaana bakuyite pulezidenti tetulinako buzibu naye kasita ofuluma geeti ne weyita pulezidenti bakukubirewo kibooko era senga ninga amini senga tindi muntu alina kuyita pulezidenti. Wow, how could you call yourself a president? Nga wendi. Insult. Mumisi using a lot of things. Ne, na janga wuzu maka waka ya tu dead die. Nechi moto kacha tu. Cha 99 mgu esikaledi. Esikaledi ya 99. Tema te chari moto ka. Sikulimba. Zemba buli. Ya watu wamanya moto ka wema. 99. Nga buli mwaka wafurumia. Na weno zimbambo ina esikaledi. Kwa ina chintu chifane esikaledi. Mchitegela. Chichu, little down ogre with this kind of a job to escalate. I want to Uganda, Mulinyamu, non profitable things. Omutuna parading of a motoka, a motoka, Tagavuga. Nemuera Vianti Tigaina value, got devaluing a just. To embarking a question, Jagaloka was Avaga Gavama was in the Zimbe campaign and take a lift. Tabaka whenever you never see Mula, which you will work at the Garcia, Nazimbo, Zimbo, Guava, Lemba, Tavana, Vaita, Catumanito, whatever in any business, which is in the Joe. Tayas. Obugagga bwamugwira bugwizi. Government inoteekawo polisi nga kasita oteekawo ekizimbe ng'abalema tebalina we bayita. Jawo obuzimbeko. Jawo kasi. Tewali bapangisa waggulu ne bazimba agazimbaga. Nekyokola mukwana alina nnyo sente. Yapima average business z'abannayuganda zikoma ki?
ground floor and floor one. Whoa, but you never see move up no saloon, because I'm talking about Angela. Your business is up. Neno Zimet is in the Muno, Muflati Musav, Anyal Yale. Chocola, Gagavan, Abanachi Zimbe, Nagrinda Kayan Yoruku Ritak. How can I be rich in a Tango Kayan Yoruku Ritak? In any case, you want to take Mfuna about my neighbor to my neighbor, but you walk on all the Norvang. No Muganga Najanga, yes, Zunza, in Nakasukama, and Jagado Chirumina Mugagachi, Chirumia Taina Gagawa, Mumrava de Mundavica, and that one Mutiranga win in the Castellan, Yuruku Takanete Gira, our Kumi, Baina Yakumi, the mind. I will loud and clear. King Kong worldwide, nobody else. TV interviews a Mundabaco, Musoka Mugamati, Sina Saint. Nemane mugamba ngulirira media nemane mugamba ndi omulesi nze ndi wokola le mutasobola ogamba ndi omulesi nga ngenda ku holiday bogamba ndi omulesi nga holiday njongeza yo miezi ebiri kati gwe mbuli ayo omulesi asobola holiday miezi ebiri mumukola mwine emirimu osobola vaawo bachala landa nina kusatu nga yazeyo Amsterdam tasobola kuvaawo week ne wano chaliwo simanyi dividend da bilu zisasulwa era wesimbe kuono. Wow, you are underground fans. Aba panika continue mumvu mambalaba. You need to kuvuma ono to stay relevant. Nze siri kuvuma because I'm no longer engaging in the low penalty arguments. Kati ndi wala state house amalobozi gavuga iso gavuga SMI gavuga UPDF gavuga linya livuga nga nete kakugwa nga gwe omuntu akumanye doni bahati. Don't bat net agamani. Wayera lingo mugati omusige. Pata yasa zoli kapere. Talida. Ofana kupato kusade neva bamu kumpi malaya. Big up Badi Bulak. Ndi timu Badi Bulak. Olosu nomba. Nena wemba woyo yabademdi wadukide kuka boda. Oba ne waka wabuse koka buke. Olorimu yae. Sama yabade wali. Saba de Munango Munamauri never de Maraon area. Aha! Njagalo Batagaza Bana Uganda, the Sanyo Inji Nyam Uganda, Tufune Visibo Inji, Tufuno Kunakuara, Tuyomba, Tweniza, Nicholas Tifet Batum, Sirimona Kenya. What about disagreeing an Angino Sanga? Please, Jangu Ongambi, never to Ongambi. Vao mirembe obusajja obunkuuma bukambwe Mariam sweetheart kwagala nnyo Charlie Ismail Chechimu Katumwa Cats Bricks Musa Nisima Moses Neobo mvume linya lyo ndisoma Ambo Umaru Oscar Kato mwebale kulaba video mujongere yo mubungi mubusale salemunga we mukola mujirembe mwagala musimbiwe mu WhatsApp mbuno mama tendo sibimanyi nze manyi kimuti isima. No mbuza mu mama tendo byebichi ze manyize buli wetu uka elinya livugezi gize gulange ngudo ze gula open zino lidi katulina tetuli ba minister tetuli chi chigozi keni kwagala nyo wadoliwa people power straight matovu Moses chechimu ali matovu kwagala nyo chaliwa amenja tujitsame mu kapira nalukala ediasira mbagala nyo bachaliwa nga bali Sweden. Mwenanga temufusubode gina kuoli demwe wali nyo bionari mkoze. Chris Sempagala manager ku ground wali. Kwa gala nyo Chris. Chobo maya tugina kuata gana any time. Mujukira life is so precious. Mulimu happy seasons. Mumalaga avinga sex. Temutunula yotoli koshi aso. Mtu akulimbi akulete de perfume. Uwe demu wena uwe gade. Agenda kule kwa ufunyo urubuto. Tomujuta kujukida. Onyigenga nita perfume. Kwa mulubega hamu chimanyo li Uganda. Kwa gala nyo. Straight up, mwena, doko la mitubi hachi siri kubo mtu ya vudewelu, gendewelu kugenda bugenzi, kwe chicha kwe mitula mnyoni. Na yesi sente, there is a difference called degree of money. Degree ya money teriti neriwewe, it is over Uganda. Neno kwamu kubanga toi na sati, mpia sati zono zama demiake etano, mtu nakuwa katisha, tino jango duka, no yogera mingi. Ukakana kusizo, wade, nawewelu waina siri mwawe mulaba. Bajaba ina sirimu wa kunyirira bali abulungi katomala gagge maramu atina mama na Uganda abatuuka awali banabulaya agenze bwewe bintu bya bitaddawo nosomola mwe kintu muri basiru omuntu teeka bintu nabali manyi nokwata no jambu lipu ba mtu ina mtu manyi bakakozesa nolaka kwesiga mu face
no chulida, no kendo kagabila mkazuo, lipba mwa milimu mwaja pawela mwintajika la akala, no chulida, no kena no bechipi chota manji, no chulida, to inacho kena chiko zesa, Umutu webla ya naku chao, wejeko capital, social capital, tuchita, loidu usuwa ngolimu baka nkwa gara nyo, kutumideko nyo at large, Haji Muhammad Kasaji atata wange nkwa gara nyo, tugenda kupatula bagana manyo, gurukuruma, insha Allah, na yuja gena mduwari, aji atizana, kwa singa mkwano, hii, baganda wange Fauzi, katende Amiri, katende Siyam, Shamsi, Magi, mwena madamu, antinusu, antisara, familia yange, mbagala nnyo neka kinchali kubya radio na TV na yagala nnyo radio na TV choba nchabiliko ee mujira munda bila 10 kutu kastandi mulamu we stand ze mwandi na byechi kitwale tusinda tuka Uganda mbagala nnyo mbagalira dalala bantu mwenna bali mukwanga mujukire kintu echi omuntu takulimba nganti akuwanida Bobby Wine yatunze people power class na duka Americans na tegera jja kuduka Nategero yomana japo duka moyaye nyo bwatu ya wamba bintu bwata zeye kulukunya kamilion laja kujaze kamilion dusty you drop Casablanca anga satu tuba kamilion kamilion ni watu nyiza ni watu tamaye waffe tepina chakola kamilion ya wamba nyo edikezo kwagala nyo webale nyo festival season wizo manizo Baimbi banga abampadde reception ezakabi ne banchalira ne banda bako sindi ne musanyuka balaba video zange nzi waliwo abatabalaba video zange abadde sibasubira umwana nanga mama wange wuno alaba video tata wange wuno muwagizo jaja wange wuno talaba na yauli edobozi lyo such a blessing uchulira waliwo abakadde abazi ba maso ninga bampulira mu audio mu mudde mukulira mipira mwago sudi agubasi kagasiyo mwere Nava ombira ya jawuzu maseno aseno muri mwaku manyi da kuyisima muve ku bintu bya aseno laba yisima munno mu betinga betinga kuyisima ukyulira mu betingi bantekemu ube osalenga obigane obisentizo zigene ne muda kwa aseno manje sitane mukanya omanyi muzanyiki walola ku musambi wo mupira obera yingirandi akajanja akabali no muita muina business bo kaso kenda bo mupira uli musimu umuntu akuyise mukole business mukosokola mpya toweza guli codinga Uganda mube babagala change omuntu namuita owaye tuina business mbanti omanye akakuba katonye enkube gana kola business linya boda babalamire mmotoka omuntu ne yesi bamujjamo mnaezi ja naye chali ko mukajja mujjamo okola muchi mujeko omulimu oguwaguliwo futo tuli ni muno ndi mukajjamo ndi mukajjamo okola muchi Mbagala nyo mbagalira ddala tuli mu party times sijja kufuna bigambo bingi nyebe tujja byogere ncha ee badde mpumudde mu mbagala nyo at large obonda bye ngomvumye kya kabi obonda bye ngoyize mu nacho kya kabi mu maseyo oli manya gwe yavumanga oli sigale yayigamu tuligenda chobo manyo oli eri ndieno oli eri ndieno mbagala nyo mwenna mukama abankumire ngawe mbagamba bulijjo it's always nice to meet me